ngeri nyingi nyo mwami Yoweri Kaguta tibuhaburwa mwaita okwejjako oba okutta abantu aba bamufuukidde akayinja mu ngatto. Gye buvuddeko nkiwa buli muntu yenna ajja kunjulira yawulira omubaka Pike Luttamaguzi nga yeekubira omulanga era nga agamba nti mwami Yoweri Kaguta tibuhaburwa yali mu lutalo olw'okulabika nti ajjawo obulamu bwe. Teyakoma okwo, yeyongera n'alambulula nti olw'okubeera nti atunka ne muto wa mwami Yoweri Kaguta tibuhaburwa akaleebwa akandwa naho ku by'ettaka naddala mu bitundu byakulembera, yagamba nti obulamu bwe buli mu matigga era nga gye buvuddeko abajjukira obulungi mu mwaka 2022 omwami oyo waliwo attempt y'okumuwa obutwa era ng'eyamuyamba yali mukwata mmundu we baali bamuggalidde mu kkomera e Kiwoko. Eyamuyamba okulabika nti olwaleero tukyamukubako eky'omulubaale. Nandagga bwe ntyo nemekuwa mawulire mu ngeri ya kibwatukira naye nga olunaku olwaleero ekiro obudde buwungeera Honorable PK Luttamaguzi afunye akabenje era nga Mukama Katonda amuyambye n'abeera nga akyamuwaddeyo opportunity endala ey'okubeera omulamu. Emirundi mingi ebintu nga bino tetubyogera kubeera nti tunyumirwa nnyo amawulire gano agatawoomya nakabululu kubeera nga getubawa mu matu gammwe, wabula tubyogera bibeere ebyokulabirako eri abo abalala bakole ku byokwerinda byabwe. Nakugambye nti kakati entemula mu Uganda ya mirundi mingi nga waliwo abaffe obutwa, waliwo abaffe emmundu, waliwo abaffe obubenje obupange, waliwo kakati be babbira oba be bakanyuga myala oluvannyuma lw'okubatta, n'entemula nnyingi. Waliwo ab'ebijambiya, waliwo be bakumako omuliro ne bagamba akabinja ka ADF ke kaabatemudde, n'ebintu ebirala, n'entemula endala nnyingi nnyo mu ggwanga Uganda. Kyannaku nnyo nti buli avaayo kubaako kyayogera naddala nga kyogera ebikolobero oba kivumirira ebikolobero ebikolebwa mu gavumenti ya NRM eya mwami Yoweri Kaguta tibuhaburwa, obulamu bwe bweyongera kubeera mu matigga, yeyongera kubeera ku tebuukye, yeyongera kubeera ku bunkenke oba buyite obw'amayinja, embeera ye ey'obulamu yeyongera okubeera nga ebijja. Abandi bafudde tebogedde era nga tebategedde kibaviiriddeko kufa. Naye Honorable PK y'omu ku abo abalabikira ku program ku maradio ne TV era nga ayogera lwatu n'agamba nti okufa n'obutanyagwa mweteefuteefu okufiiririra eggwanga lye era n'okuyimirira ku ekyo kyamanyi nti kyekituufu ekigwanye okwogerwako. Obutemu nno bweyongedde era nga gye buvuddeko nkiwa mujjukira nti amagye gejjumbidde nnyo okwenyigira mu butemu obuliwo. Nkiddamu, amagye mu butemu obwakabeerawo mu wiiki bbiri gakwata 95% ku buli 10 ku bantu abafudde mu ggwanga erya Uganda. Kati awo ennaku gye tulina nti abalina okukuuma bannayuganda n'ebyabwe beekobaana era bagulibwa era ne baweebwa ekyogya mu miro okuggyawo obulamu bw'abannayuganda mu kifo ky'okukola omulimu ogw'abatwala ogw'obbakuuma n'ebyabwe. Twagala okubeera nga tuwonga bammemba ba paalamenti naddala abo abayimiridde ku kituufu, abatatebukanga, abatatendewaliddwa newankubadde nga mwami Yoweri Kaguta tibuhaburwa mweteefuteefu okubagula n'obuwanana n'obuwumbi.
twagala okubawonga eri Omukama Katonda yeyongera okubagumya, kubanga batudde ku nkato buli olukya lwe babala balinga nkoko ya mutamiivu. Honorable PK, ono lutamaguzi gwe ndimukogerako akadde kano, y'omu ku babaka abayimirirawo era nga ye mubaka owa Nakaseke gy'abeera era gy'akulemberedde ebya actually kakati tuli mu ttaamu bbiri okuviira ddala mu paalamenti ey'omwenda, ogateko n'eno paalamenti gye tulimu. Era ng'abadde ali mu mbiranye na guno gwaka akyali mu mbiranye n'obubbi bw'ettaka mu kitundu kye. Jukira Kalebu akandwa naho muto wa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa gye yateeka amakanda abamanyi ebitundu by'e Kapeeka namunkekeera waliyo ku nkambi y'amagye mu bitundu byeyo. N'olwekyo obulamu bwe buli mu matigga. Ako nno kabenje kakubiri ke yakawona myaka gino ebiri gyokka, era nga attempt yatandikibwako yali ya bulabe nnyo, era yalimu abakwata mmundu. Olwaleero tetunnamanya kabenje kavudde ku ki, naye tujja kweyongera, nja kweyongera okumanya detail, neyongera okwapudatinga. Tujja kwogerako n'omubaka urukomo era tukuwe amawulire nga bwe gali mu bujjuvu, weyongere okugategeera. Naye ng'embeera yo bw'etyo, neyongera okugumya abantu b'ekitundu gy'akulembera nti omubaka wammwe mulamu, Mukama Katonda akyamukuumye, naye era mweyongere omuwongayo gy'ali, abeere nga yeyongera okumuteekako omukono gwe ogw'obukuumi. Abalala bekitannaba kutuukako, mweteeketeeke mumanye nti omulabe akadde konna abatunuulidde, mukimanye nti omulabe obulamu bwammwe abutunuulidde era ayagala kubutwala. Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa n'abantu be baakolagana nabo buli avaayo okubeera nti ayogera ekituufu, enkomerero ye aba ayagala ebeera entaana. Ye muli mu mutwe gwe amanyi nti bw'anaatemula abantu bonna aboogera tewaamerukewo balala. Olwaleero bajjakana baafa naye bangi nnyo abayimiridde mu kifaananyi kya jjakana, aboogera abali prominent. Olwaleero bamemba ba paalamenti bangi nnyo abafudde, neera bangi babaddira mu bigere ne boogera ekyo kyennyini bali kye baali boogera. Kakati n'olwekyo njagala okubeera nga nkugamba yonna gy'oli nti omubaka oyo tumuteeke eri Katonda yeyongera okumuwonya, kubanga afunyemu ku buvune obutonotono. Tujja kweyongera okuwa information onaku olw'enkya, kweyongera okubitegeera. Abankuumira atakuumira mpeera, mubeere bulungi, mweraba.